Eddakiika 11 ezibulayo ziwere essaawa 4 ez'ekiro, rather ziwere essaawa 5 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero, nnaku z'omwezi 27, mwezi gwa 9, 2024. Tugenda genda mu kitundu ekyokubiri ekyenteekateeka yaffe neya Natameggwa, era nga bibuuzo okuvaako emitala w'amayanja. N'olwensonga eyo, gwe akalimi tolina kubeera ng'okakwatako, kubanga abaana round eno eyokubiri ate babeera bakambwe nnyo ebitagambika. Wabula teerawo abantu amabaasa weegali. So nga bwe tugenda mu nteekateeka eya round eyokubiri, njagala kubeera nga mbajjukiza ku Winners Junior School. Eri gwe omuzadde, lino lissomero lirina byonna ebyetaagisa okugunjula omwana wo mu mpisa, mu ddiini, mu by'omukibiina n'ebweru w'ekibiina. Ye Winners Junior School. Tuli wali mu Kirinda, Nyendo, Masaka. Tulina environment esobozesa omwana okusoma obulungi, abasomesa abakugu era abafayo okukuyita kw'abayizi. So abaana bajjanjabwa ku ssomero. Tulina standby generator ne solars weeziri. Amazzi tegavaako ku ssomero, ate nga banywa amazzi mayonjo ddala. So tutumbula ne talents ez'abaana, naddala mu music, dance and drama, MDD, n'ebyemizannyo. Tetusosola mu ddiini, ate ng'abaana balya bulungi, basula bulungi. School fees zaffe zisobokera ddala. So Winners Junior School tusangibwa mu Nyendo, Kirinda, Masaka City, nga wakayisa ekisawo ky'omukasana. Kalina okuwandiika abaana, chance ekyaliwo because term yatandika ne chance ekyaliwo. Eri gwe atanaba kubeera ng'ozza omwana ku ssomero, yitawo Teacher Maggie, ajja kubeera ng'akuwandiisiza omwana wo afune service esingira ddala mu byensoma. Okumanya ebisingawo, bakubireko ku 075 m 58 39 13 ne 0752 53 85 30. Mukama wange, ebbaasa wagifunye edda? Njagala ojjukiza abantu amannya go ne ttiimu z'owagira. Amannya Byondo Vianney, kidde kyamabaale, mpagira Elikambiyo ne Liverpool. Ttiimu zonna enkya nno zizannya. Erikambio egenda kuzannya Kako SS. Mpira ogwo gulikako ssaawa 10 ez'ekawungeezi. Obadde wakutegeddeko? Kaakati njagala ogenda okulaba game eyo ng'olina vibe. Yo T-shirt wagifunye? Okay, kale abaana b'Erikambio bakuwuliriza n'abawagizi baayo. Njagala owulirize bulungi. Bibuuzo biri 5. Bwe wakoze mu round yasoose ne round eyokubiri, bwe njagala okole ki? Okole bwotyo, munnange. Ekisooka, mwaka ki Arsene Wenger bwe yava ku kirabu ya Arsenal? Bakuwe busatu. Kirabu gye bayita Crvena Zvezda eva mu nsi ki? Busatu. Ekiddako, mpa amannya g'omuzannyi Omufirika akyasembye okulabikira ku podium oba ku bazannyi abasatu ababeera basembayo mu rankings eza Ballon d'Or. Sadio Mane. Sadio Mane, 2022 yali ku podium, yakumalira mu kyakubiri. Bakuwe busatu. Mbuulira club ekyasinze okuwa ku finals eza FA Cup n'omuwendo gwa finals gwe yakakubwako. Kiganye, tewali alonda. Eyo Man U yakakuba ku FA Cup finals emirundi 9. Ekisambayo, tugende mu ntegeke. Omuvuzi w'omumotoka obutini obwa omuvuzi w'obumotoka obwa Formula 1, Lewis Hamilton, omumanyi? Alina emyaka emeka? 33. 33 years. Abeera si wabi, aba atambuliridde, naye answer gyontuwadde enfu. Kifu, ssebo, jangu. Kifu, 39. Manyi abakyala ebaagala okusala emyaka. Ono omwami mumulekere emyaka gye. Lwaki musala emyaka? Tugenze mu kanya. Njagala answer emu, ye oba nedda. Njagala owulirize bulungi. Lamine Yamal. Ye muzannyi akyasinze obuto okuzannya mu mpaka eza Champions League. Kituufu oba kifu? Kifu. Bakwe busatu. Okyali ku Radio Buddu, radio ey'omuntu wa bulijjo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannaffe aba Kyebe General Enterprises. Agenda weefunire ebbomba eya Kyebe Knapsack Sprayer, weefunire n'eddagala eryo erya Weed-Up, babikoledde ddala ate nga beba bano nno njagala okutegeezakoko nti be bannayuganda basookedde ddala okuba nga ate bakola ebintu ebyo. Eddagala erya Weed-Up ate n'eddagala erya n'ebomba eyo eya Kyebe Knapsack Sprayer. So genda bugenzi wali amatundiro gonna agakuli okumpi ag'ebyobulimi ensonga osobole okubeera nga ate ozitambuza bulungi, oba osobola okugenda ku ofiisi zaabwe wali mu kibuga Kampala, Planet Plaza, edduuka namba A13, level esooka ku Container Village. Ogenda okubeera nga tobasanga noti 772 49 29 46. Era bannaffe abakyeba abo bakutte mu ndyanga, bakutte mu nsawo ne bajjamu millions 3 ne bazongera ku ezo ez'omuwanguzi, millions 2 ne bazongera ku ezo owokubiri, ate miliyoni 1 ne bagyongera ku oyo agenda okukwata ekifo ekyokusatu. So omusimbi mungi bannaffe gwe baataddemu. Kojja w'abaana, amannya? Saava Simbwa Ken. Kozi oli wamukimanya naye ngaontiisa engeri gyontunuuliddemu bw'otunula oneetegekedde. Ttiimu ya Elfsborg eva mu ggwanga ki? Kiganye. Jangu. Ggwanga lya Sweden. Bakuwe ekibuuzo ekyokubiri. Saava, tugende. Njagala ompe ebyava mu njagala club ya Leicester City yali esambyeko finals ez'ekikopo ekya FA Cup. Njagala ompe ebyava mu final. Yakuba Chelsea goal 1-0. Ani yakuba ani? Leicester City. Omanyi, omanyi season bakuwe. Ben Shelton azanya muzannyo ki? Ddayo otuule. Jangu. Tennis. Bakuwe. Weetakudde ne ku njala. Tugende. Njagala ompe omuwendo gwa Ballon d'Or oguli wakati wa Ronaldo, Messi ne Ronaldinho. Balondo 9. Balondo 9. Ndaba nedda, nimbye. 14. Jumba akuwe ekisembayo, tugende mu kanya. Amaaso gakuluma. Gwe nno weekazi. Sir Alex, kozi wagira timu ki? Arsenal. Naye nebya Man U bimanyi kuba mujjamu, si bwe kiri? Ogezaako. Sir Alex Ferguson yawangulira Man U ebikopo ebya Champions League n'ebya FA Cup bimeka omugatte? Ebikopo 3. Ebikopo 3. Saava Simbwa Kenny, nkumye Saava. Jangu. Ebikopo 2. Jumba Isma. Byonna byali bya Champions League, kubanga Fergie teyawangula ku mpaka eza UEFA Cup, naye byali byamulemerera. Tugenze mu kanya, muganda wange. Njagala answer emu, ye oba akanya okateeke mu kasonda oba okukuba ebiweeyo. Nkola ya Lekeni mu yakolako kondoza mukijjukira mu World Cup. Wayne Rooney. Okuva mu 1992 ye muzannyi akwata ekifo ekyokusatu okuteeba goals ennyingi eza Premier League. Alina goals oba yakuba goals 28. Wabula Rooney yawangula Golden Boot emu yokka eya Premier League. Kituufu oba kifu? Penalty ogikubye bweru. Kifu. Rooney teyawangulayo wadde Golden Boot yonna. Embeera bwetyo bwetambula, okyali ku Radio Buddu, radio ey'omuntu wa bulijjo. Kale nno njagala okutegeezaako ko bannaffe abo aba Engina Rauben Phone Repair and Accessories awo wali mu Nnyendo, abagamba nti olina okubeera nga tokola kiri kimu kyokka, adduka bunnambiro osobole okubeera nga ate weefunira spare ow'amasimu, ogeza nga touches, screen guards, yogera ku mouthpieces, charging systems, ebigenda ku masimu nga nayogera obusawo bwazo bwonna. Balina mu bika ebyenjawulo eza Tecno, eza Samsung, iPhones, Apple, zonna ojja kubeera nga tobifuna bulungi. Kale nno batunda n'okusuubuza akalonda w'amasimu, ogeza nga chargers, screen protectors, earphones, USBs, na batteries, ate n'ebintu ebirala bingi. Nammwe abayagala okubeera nga ate muyiga amasimu, mujja kubeera nga ate mujja wali mu Nnyendo, ku Kitovu Road, opposite ne church we bakulira amannyo, ojja okubeera nga tobasanga ku 0752 199 668, 0752 199 668. Engina Rauben Phone Repair and Accessories, ojja kubeera nga ate omufunira ddala bulungi akuyambe mu kizibu kyo kyonna ekyessimu ky'olina mu kaseera kano, ensonga zonna osobole okubeera nga ate ozitambuliza ddala bulungi. N'akwakira mushiiza, naye nga bwe tugenda w'omukulu Tayebwa, si bwe kiri Tayebwa? Yes. Nyongere bajjukiza ku Ron Sport Center, mujje mufunewo ku t-shirts ez'abawagizi ez'eri Kambiyo. T-shirt eyo nnungi nnyo, egenda okufuulira ddala omuwagizi omujjuvu owa academy eyo. Balina n'abaana be bagenda okufulumya obudde nga bukiri emitala w'amayanja, so academy ya ddala. So jangu ofune t-shirt eyo, obulamu bwanguwe ng'omuwagizi. Tulina emijoozi gya club zammwe ez'omu Bulaayi egiri original, as in players version, gw'olaba ku TV, omujoozi gwe nnyini nnyini bw'ojja okufuna ewaffe. Wabula ne gino emijoozi egitandikirwako weegiri, twagamba nti gwe wonna jja n'emitwalo gyo ebiri, tojja kubirayo awo ku Ron Sport Center. Engatto eziri original empangazi weeziri. Tulina emijoozi egya teams, muli yo ttiimu ya mupiira, temulina mujoozi gwa ttiimu, mujje mugufune. Then abaagala emipiira egisambibwa weegiri, abaagala shin guards, abaagala obakolera labeling oba branding, so service zonna ojja kubeera ng'ozisanga waffe, n'engatto eŋŋumu era empangaazi. Jangu ku Mutwe Complex, room 42, floor eri ku floor eri ku lw'e Kampala, oluguudo lwennyini nnyini. Oyingirira awo ku gundi y'emmotoka eya Haji Saad, so oyingira munda mu kizimbe, ojja kubeera nga otuuka. Ye sport center yokka eri ku floor yaffe eyo. Gwe muganda waffe awuliriza, kumanya ebisingawo okuba ku ssimu zaffe ne ku WhatsApp kweziri: 0757 67 42 57, 0757 67 42 57 ne 0741 95 77 06. Tayebwa, oligye Ndije. Ninga amaani gakukwiremu kale, eh? Nedda. Ngayina. Okinamu twana? Amaani tutwane. Oh, kale ninye nogaruke mujye ebyo ebibuuzo. Esebo. Ekikubanza. Esebo. Kambavunulire ekisooka. AC Milan Esebo. yalina abazannyi babiri Esebo. Abangereza Esebo. abaatandika mu mupiira ogwa Champions League Esebo. gwe bazannya ne Liverpool season eno. Esebo. Mpa amannya g'abazannyi abo. Sebo, kuliko Tammy Abraham ne Fikayo Tomori. Bangi. Fikayo Tomori ne Tammy Abraham. Kikyamu. Kirambirira omuzindaalo gy'omu. Tammy Abraham. Aha, oli ali disqualified. Akomewo kati. Okay. Yono Vianney, Robin Loftus Cheek ne Fikayo Tomori. Kamu, nagambye baatandika. Ruben Loftus Cheek ne Fikayo Tomori. Ekyokubiri, kiraabu eyitibwa Dynamo Zagreb yava mu ggwanga ki? Bakuwe busatu. Ono munnabyamizannyo bamuyita Daniel Dubois, agwa mu muzannyo ki? Formula 1. Tereza. Tennis. Tennis. Ansa zonna nfu. Byano. Boxing. Kamu. Yabadde assa omuntu ku weekend. Yamukubye anti down ba. Yamukubye kadaka. Najula omutwala mu retirement. Omungereza naye yeteeka waggulu. Ekiddako. Mpa omuzannyi wa Liverpool eyasemba okulabikira ku podium oba okubeera mu bazannyi abasatu abaasinga mu rankings mu Ballon d'Or. Sadio Mane. Sadio Mane Omusenegaali. Kikyamu. Ng'ojja osoobasooba. Kamu. Sadio Mane agenda okugenda ku podium yali amaze okugenda ku Bayern Munich. So yali takyali muzannyi wa Liverpool. Omukulu adde ayagala kugamba amannya ge akabonero ko kagateeko. Okay. Ekisembayo tugende mu kannya. Mpa teams ezaatuka ku finals oba ku final eya Copa del Rey 2023 2024. Ya Real Sociedad. Ekilabu ya Real Madrid. Zonna oziwaayidde. Jumba Isima. Atletico Bilbao ne Rayo Mallorca. Bakuwekamu. Enda kulabye ng'osobasoba era netegeera nti kaakati ogenda kusobera mu ansa eyo. Tugenze mu kanya tayebwa. N'omukubi wa kanya nga teyetegese bulungi ndaba. Ngenda kuba Panenka. Okay. Mpozi wagira kirabu ki? Arsenal ne Mbarara City. Mbarara City ne Arsenal. Edward Nketiah ye muzannyi wa Arsenal akyasembye bakubira hat-trick eya Premier League. Kituufu oba kifu? Sebo kituufu. Kituufu? Bakuwe. Bakubye Panenka. Ku Radio Buddu kwoli radio ey'omuntu wa bulijjo yasinye mubazi Quality Furniture kale nagamba nti mu kibuga eky'e Masaka ogenda okubeera ng'ate omusanga wali opposite ne Hotel Next Hotel y'empya ojja okubeera nga tomusanga emmeeza ebitanda sideboards dekers ez'abaana na buli kimu ekibajje ate naawe ayagala okubeera nga toyiga okubajja ajja kubeera nga akolerako bulungi era yasiina omubazi ogenda kubeera nga tomufuna ku noti 754 18 95 62 ojja okubeera nga tomufuna osisa ne bannaffe aba Mobs Auto Parts wali mu Nakayiba abagamba nti bakuleetedde spare yenna ow'emmotoka ennene n'entono n'abayagala okuyambako mu nsonga za spare okukanikira ku mmotoka yo ate n'abayagala okuyambako mu nsonga z'emmotoka ojja kubeera nga tobafuna ensonga zonna osobola okubeera nga tozitambuza bulungi kale nno amagulu 10 fuso tipa kanta zonna bajja kubeera nga tebakolerako ddala bulungi noti 7 noti emu 54 75 07 noti 7 noti emu 54 75 07 ensonga zonna osobola okubeera nga ate ozitambuza bulungi. Jumba. Assalamu alaikum. Neyukira nnyo Jumba. Alaikum salam. Singa ayagala okuwulira. Akuwulira? Yannick Sinner muzannyi wa ttena alina emyaka emeka? Alina emyaka 23. Bakuwe. Ekibuzo ekyokubiri. Mwaka ki omusambi Lionel Messi mwe yawangulira Ballon d'Or ye ey'omusanvu? Omwaka 2021. 2021. Bakuwa ejjumba. Eh, jjumba tandika okwekengera tumale okubikkako eno. Ekibuuzo ekyokusatu, club ya Shamrock Rovers eva mu ggwanga ki? Eva mu ggwanga lya England. Tonjiiya nakulabye. Tereeza. Eva mu Wales. Era okyatereezaamu. Byono byani? Iceland. Republic of Ireland. Shamrock Rovers. Tugende. Njagala ompe omuwendo gw'ebikopo ebya League Cup ebiri wakati wa club ya Arsenal ne Liverpool. Waliwo ebikopo 12. Ebikopo 12. Bakuwa ejjumba. Singa kati ali eyo obululu bwakuba. Ekibuuzo ekisembayo tugende mu kannya. Njagala ombuulire ba goalkeepers babiri aba club ya Arsenal abakyasembye okusevinga penalty mu mpaka ez'ekikopo ekya UEFA Champions League. Asooka ye David Raya ne Szczesny. Byono byani? David Raya, Emmanuel Muno. Yangu. Tayebwa Vincent, David Ospina. David Raya ne Lucas Fabianski basambye abo ababiri. Tugenda mu kanya. Akanya abadde ayagala keebirabira. Ayagala keebala masebo. Abadde kuba panenka naye. Kale njagala owulirize bulungi muganda wange. Asa njagala emu ye oba nedda. Premier League ebadde okola 1992. Wabula tewabangawo kiraabu yali ewangudde geemu zaayo zonna ez'ewaka mu sizoni emu. Kituufu oba kifu? Kituufu. Bakuwe. Embeera bwetyo betambula. Okyali ku Radio Budde y'omuntu wabulijjo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kubeera nga temuwuliriza. Agamba ki Madam Flo awo wali ku Infinix Stores mu kibuga eky'e Masaka? Tugamba Radio Buddu, radio muntu wa bulijjo. Nantamego w'ebyemizannyo 2024, olunaku olwaleero lwe tukomekereza omwetooloolo ogwokubiri, era ng'olunaku olwo mu studios tubaddemu ne mwana mulenzi gwe bayita Buyondo Vianney, omuwagizi wa El Cambio kosa ne club ya Liverpool, Sava Singwa Kenny, omuwagizi wa club ya Arsenal ne club ya ne academy eyo eya El Cambio, Tayebwa Vincent, omuwagizi wa Mbarara City ne club ya Arsenal, kosa Jumba Isma, omuwagizi wa club ya Manchester United, ye musajja oyo. Era okutandikira ddala ne ku mwana mulenzi gwe bayita Jumba Isma, omuwagizi wa club ya Manchester United, ekibuuzo ekyawa omwapu naye kyaganye ku side ye. Ebibuuzo okuviirako no mu ggwanga erya Uganda yafunyewo obubonero bwabadde 9, n'alondayoko n'ebibuuzo byabadde 4, ewamu omugatte n'afuna omugatte gwa bubonero 13. We twagenze mu international sports yazzemu era ebibuuzo byabadde 3, n'afuna obubonero 9, n'alondayoko n'ebibuuzo 4, era ewamu omugatte n'afuna obubonero 13. Bwe kityo ekibuuzo ekya penalty yakiyise bulungi. Wenkutte obubonero 13 nengattako 13 nengattako 3, ewamu omugatte gwa bubonero 29. Mwana mulenzi gwe bayita Tayebwa Vincent, omuwagizi wa Mbarara City ne club ya Arsenal, ekibuuzo ekyawa omwapu naye ku side ye kyaganye. We twabadde mu bibuuzo okuviirako no mu ggwanga erya Uganda byonna byaganye, naye yalonzeeyoko ebibuuzo byabadde 2 era n'avaawo ng'afunyeyo obubonero bwe 2. Bwe twagenze mu international sports azzemu ekibuuzo kibadde 1 n'afuna obubonero 3, yalonzeeyoko n'ebibuuzo 2, ewamu omugatte mu international sports n'afuna obubonero 5. Bwe tutyo ekya penalty yakiyise bulungi. Wenkutte obubonero 5 nengattako obubonero 3 nengattako Gattako n'obubonero obubiri ewamu omugatte afunye obubonero 10. Mwana mulenzi gwe bayita Sava Simbwa Kenny, omuwagizi wa club ya Arsenal ne El Kambi Academy. Ekibuuzo ekya warm-up naye kyaganye ku sayidi ye. Ebibuuzo okuviirako no mu ggwanga erya Uganda yafunye obubonero 3, kitegeeza yazzeemu ekibuuzo kyabadde kimu n'ebyokulonda yabigaanye. We twagenze mu international sports era yazzeemu ekibuuzo kyabadde kimu n'afuna obubonero 3, teyalonze. Ekya penalty nakyo kyagaanye. Ewamu omugatte afunye obubonero 6. Buyondo Vianney, omuwagizi wa El Cambio ne club ya Liverpool, ekibuuzo ekya warm-up naye kyaganye ku sayidi ye. Era we twabadde mu local sports yazzemu ebibuuzo 2 n'afuna obubonero 6, n'alondayoko n'ebibuuzo 4. Ewamu omugatte n'afuna obubonero 10. We twagenze mu international sports yazzemu ebibuuzo 3 n'afuna obubonero 9, n'alondayoko ebibuuzo 2. Ewamu omugatte n'afuna akabonero 11. Ekya penalty yakiyise bulungi. Wenkutte obubonero 10 n'engattako 11 n'engattako 3, ewamu omugatte n'afuna obubonero 24. Abavuddemu olunaku olwaleero ye Sava Simbwa Kenny, omuwagizi wa El Cambio ne club ya Arsenal, akutte ekifo ekyokuna n'obubonero 6. Tayewa Vincent, omuwagizi wa Mbarara City ne club ya Arsenal, akutte ekifo kyakusatu, afunye obubonero 10. Abayiseewo okugenda ku mutendera oguddako ye Buyondo Vianney, omuwagizi wa El Cambio ne club ya Liverpool, akutte ekifo kyakubiri n'obubonero 24. Akosa Jumba Isma, omuwagizi wa club ya Man United, akulembedde olunaku olwaleero n'omugatte gwa bubonero 29. Kale Kabogoza Noah abatumiddeko ko. Agamba ki? Ali eyo ssebo akuba bukule. Okweyagala ku kawula nga bwe tugenda okuwuliriza ku baganda baffe abavuddemu, nyongera okubajjukizaako Jibu Phone Giants Masaka. Tusuubuza amasimu wamu n'okutunda mukamuukamu amasimu wamu ne kalonda w'amasimu gonna mu bika ebyenjawulo, naddala ago agakozeseddwako. So jangu ofuna essimu wamu ne kalonda waazo ku miwendo egya wansi ddala, omuli ne chargers, screen guards, covers, headsets n'ebirala. Bulungi. Tebitambudde nga bw'olidde obisuubira. Nga bwe nabipulaninze si Ya, bitambudde. Bigaanye, bigaaniddewa? Ah, bano batica bange mu nsonga ezo. Ah, ogenza okulaba nga bakusingako nnyo. Kale tubeere ku bantu bwe wano. Ntumira bakadde bange, omukyala Nassaza Nasuuna Goretti Kibaale Kyayiza Bukomansimbi, ne kitange omwami Buule Deus Wembaawo, naye atudde ku mutalo ogwo. Nentumirako bakozi bannange mu Bakatwe Gavumenti, beera ku mukulu Katwe Roziyo, Basekimwanyi, Bakeya Derrick Owesuuti, Nagasha Esther Kalenda, Sebuliba na bonna babaddeko. Kale Nasinkana munnange. omwaka ogujja. Kale munnange, tuyanza nnyo, tuyanze eddayo Esewo. okole research. Tayo omushiija ogwo. Mwami yono bambi yafuna ebizibu wiiki ewedde. By the way, yafiirwa taata we. Kibi nnyo. Katwongere tusabe Mukama Katonda akugumye. Era ndowooza singa oba oli awo amaanyi gabaddewo nga mangi, wandibadde okwasaganya, si bwe kiri? Maanyi matono, naye guma wakati bati otandise okufuuka omusajja. Kale tumira ku wange. Katonda. Njagezaako omwaka ogujja. Ojagezaako omwaka ogujja. Tayibwa Vincent. Kale enteekateeka eno bwetyo bwekomekerezeddwa, round eyokubiri bwetyo bwekomekerezeddwa. Olunaku olw'enkya tujja kuba nga tufulumyako semifinals ez'enteekateeka eno ya Nantameggwa. So mubeereeko, naddala mu abayiseewo. Ate yatwongera obubakalatira nti mu abayiseewo mwongere okubeera nga temukola ku research, kubanga buli level gy'ogendako osanga byanjawulo, buli level gy'ogendako. So mwongere okukola ku research. Research kyekisinga okubeera ekikulu. Level kwe tugenda tegenda kubeera nyangu nnyo. Abagenda okuva ku level kwe tugenda be bagenda okugenda mu money bracket, be bagenda okugenda mu ssente, be bagenda okuwangula ssente. So gwe bw'ogenda ku level kwe tugenda nga osuubirayo omuzannyo, kitegeeza ogenda kubeera nga todropingiddwa.